Bw'olaba speech eno bakiyita kunyoola mukono. Byenjogera Honorable Ssewanyana bya bulimba oba bituufu? Bw'oba osobola semberako wano. Just confirming ebyenjogera bya bulimba oba bituufu. I'm twisting. Ssewanyana bamunyodde omukono n'abeera civil bwe bakiyita, n'abeera mu labufu n'atakozinga embarrassment. Naye bulijjo simanyi nti abawa time okwogera. Yali agimuwaddeko ebbanga lonna. Ssewanyana yabadde mu NUP mu mbuuli, era yamuwa second 10 ayogere. Dula yali amu appreciatinze, dula yali amuyise. Era njagala mu mbuuli emirundi emeka Bobi Wine yagenda mukomera mujogere. Dula yali aba appreciatinzeko nabaga vayogere kabere Segirinya. Olwa Segirinya nawe yava mu kkomera yeyewalula ate amulumba anoonye kuba yeegula n'amulumba ye teyajja kulaba Segirinya baava mu kkomera era Ssewanya naye teyamunoonya. Kyogamba intention teyabadde yakumulaga eri bantu, yabadde yakumukuba mu bantu. Yamukuba totale kumumalira mu ttaka, yamumalidde mu ttaka, yabadde rape. Kino kikulaga nti Kyagulanyi arapingira ddala abantu. That is a rape. Yogera ani, yogera talk ani, bani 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 bannange lino ejjini simanyi gye mwalisobola. Kubanga tubadde tumanyi nti Ssewanyana is team Mpuuga. Yamuse totale nga bw'olaba Zambaali tasobola muwa kaadi naye amukozesa. Zambaali bajja kuswaza. Actually ekyo kyokola onoonyeza Zambaali kaadi. No, tajja kuwa Zambaali kaadi. Nze nkuwa Zambaali talina ssente zigenda kugula kaadi eyo. Ate kati nolina n'aba NUP nabo si basiru okuba nti okoze talk eyo ne bataagala kuswaza. Face me on my face. Tajja kuwa Zambaali kaadi. Kabere Big Eye tajja muwa kaadi. Tebalina ssente zigenda kugula kaadi ate yes kaadi ziza ssente. Oba ontegedde bulungi? Jennifer Fulfield. Njagala kikutulemu ate kikole mu mutima. Kyagulanyi yakukola ki? Ankola ki? Let us listen to this video. Ankola ki oyo? Mwami Ssegirinya Muhammad buli we nagendanga mu kkomera nga ga Mr. President tukuwa ekitiibwa, tetwagala kutobera abakulembeze botuwadde, naye omumyuka we yatusiba. President twamulajaniranga nga tumugamba nti President ebintu bino byali Masaka. E Masaka waliyo abakulembeze be NUP, naye lwaki ddala bajja ne bakwata ffe ab'omu kibuga Kampala? Ssewanyana bamutadde mu kintu kye bayita catch 22. Catch 22 is an American phrase. Nga buli kyokola oli akusettinga awantu nga buli kyokola eba nsobi. Bw'onawoolaga bw'otogenda nsobi, bw'ogenda nsobi, bw'odda emabega nsobi, bw'odda mu maaso nsobi, bw'odda ku kkono nsobi, bw'odda ku ddyo nsobi, bw'ogaana okwogera, bw'ogaana okwogera nsobi. Era oŋŋambe lwaki teyazze? Era lwa butayogera yandibadde amukubye pena mpitirivu. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.